Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Kali, mukutu kwa Uganda Byogere, yonajyo sinzi lukubate ngo tulaba, weba nye valide dala nkubilizo subscribinga, okusharinga, commentinga, sakono kumunyiso mukutu kwa Uganda Byogere. Tugamba ntuina ye mubuli mbeira. Nyokola analysis, kugatira ko kuvumbuli ansonga, sakono kuwe mboze saliza abulijo. Nzeka kalamu the answer. Zanero wade final channel, ya ankute kukamera. Lera ya atunde kukamera. Na ye, temumu nenye chifana inchinzo kuwa umechi HVV lero. Uluwe nso nga anti tujikute chiro, bunde wa chiro. Na kuruwa lero ngezeza, wanze kuwa isako murugendo lwange. Nuwemba deko nga ngeze wa walilipazo. Lero ngeze nye nchala koko mduwa lero. Walilipazo mduwa lile bombo jabera. Netutuka yo zibadde sawa nga 10 awo 10 nyenze yo ne gravity omutujju nyenze yo ne Jacob omutuze senga sebanga ne banna waulira abalala betubadde nabo enaku zin omulundi ogwasokya dalogenda ebomba awo tebyali birungi kubanga nzo omwe yakola story ya ready singo okuluma abantu aba bebombo nadala ba aba security kushoje tukola jenkola ku radio jentero bagamba anti abali ku lubogola simbe mpologomenu banayogera nga lubogola simbe mpologomenu nje dembe omuna ngamba anti eh nyimirwa nyango yogera mpologomenu mama nyeye magere eri mukuhuluguma radio simba jengamba jenkolera so wetwakola story yali lipaze mbera bichije bamutwala abasajja ne banyiga mune baga anti radio aba exposinga na yate ba finally ni batu gamba nti tuina chetuwa yamba okusolo pati nga batese ilabali basinga nyo kwela likira radio nga uliwo gamba nti radio antiru ateke izu ya geneo na akola story indala ya TV nga alimunda nililipazo mkalumu ate nekabaluma nyo nti ate ono ate wa TV ate ya suse wa yandi komye netudayo uko lalao nekafuko producer wa nika atine keizi yali sande etuddayo nga tulina obuyambi bambi twali tutwalidde waliwo omukyala wamita SN Powers ali South Africa mukwano gwange yali atuwadde obuyambi emitwalo gyali asatu tujitwalire omukyala oyo mukyala walilipazo mukyala walilipazo ali lubuto naye nganze bwe bali basonda sente basonda eri ne ngamba SN mga anti SN omanyi omukyala ono lilipazo kati obuyambi wati lisi basodo kwate babumu wako naye amno omukyala ono ngamba mu weeks 2 agenda kubatenga azadde. So, yetaga moko obuntu obutono obo, obusolo kwati abomobezaawo. Mumbere ya bulijjo, era mumbere ya yokutandika ku shopping, ngabachale mukimanya ebintu bya shopping. So, SN nasindikira emitwalo gya asatu nangaji mutwalire. Tugenda yo kusando twalayo, ngabantu mtu ulaga abantu nti munaye obako butusizza. Tekyasoboka. Lorenzo nganti bali twali tumaze okubyono nanga kezi yabyononyedda. Nga buli omwaga anti tebadda mukola interview naye tebadda mukola bichi era ne bagamba lilipazo twali tutudde naye ku buliri ne bamugamba anti n'abagamba yabesooka nti abantu baganda bange badde bazze kukolakola ku interview katone bategeeza abantu embeera nga bweri omusirikale n'amugamba nti lilipazo wewe oyagala kola interview situka n'ebintu byo biwajja nabyo mu ddwaliro bw'ofuluma ogenda okola interview osigalire eddala eyo funene eddwaliro eddala. Wena soko laba kumunyua nyinti edwali la alietaga. Ni yeyo ngeda kaka suka ni yevika. Teya vao. So, interview netajikola. Nenga atobu ya mbibambi tuwa ituteyo. Era SN tuwa galo kwa tenga tukweba za SN Powers. Era ni mchala wali lipaza adaya mpeza mesajili. Era ganti mchala tumukozi tia yogera kuna he. Na ina ngini mugama nji. Uja kwa yoko kwa vidi at least mchala amanyi. Nti at least sente za atu ukangaba ntubibula ya abu. Bati batuina kwa Luganda. Na iba bagala kuyamba buyambi. Mumbera bwetyo so muweza aka video nalago nti omuntu osimi at least yadda mu amanyi naga nti at least kali zatu se so bwetyo wechiri ebanga nayo mbademba isa mutago voje twaingira mu kwa accessing okuba bulira lilipazo bwali okola ku interview lilipazo nga ze wanu nakasero au twafuna ko kugapo yogera ko naye ate we twali tusubira okuba ebizibu naye ate bombo bizibu nnyo amasimu tugaleka ku intelligence room abamanyi mwali mwingideko ku mudwali lye bombo je mugaleka togenda na sim ya deno mulundi nogu era je tubireka buli kimu kirekeye kasobera ngo limuna maulire lero tufunye chance wetugenze ne gravity ne batuwayo mukisa ne tuingira ne simu 2
ya gravity ne ya mna mauliro mu abadde wa BTM era ne tulonda mu tugamba nti ya yegwa gendo tusavinga era gravity nafuka mna maulire no mna mauliro yo mu ze simu biri ezituwezesezza okukwata obutambi buno okukulaga muganda wa pembera jalimu twebaza Katonda olw'obulamu bali lipazo era twebaza abeddwaliro bakoze omulimu gw'amaanyi ebifaananyi byogezaako okubaate ng'olabaawo liripaza agenda ddengulu era ng'omulabanga atandise osituka atambula n'olukindo lutandise okkala waliwo omuntu yangamba yagamba nti olukindo temwana oyo talulaga buli omu era namugamba nagamba nti waliwo omukyala ali Saudi Arabia awo sikweraga sikine yangamba nti olukindo tebalulaga buli omu tobala ng'olubikkulabikkula so alugenda lukala n'okutambula atambula era tubadde tututeyo obuyambi obulala Pastor Bugembe ne bagravity abalina bwe bekunganyizaamu uko obumuwa so njagala bawa akoka katambi kano ngawo manyi nti abadde atukwata gravity gwe tukozesezzaako simu na mawulire buli short naye twagala okulaga ke embeera liri pazo mwali osobola okubate ng'ogiraba Mumanyira bachalibo abaso okubeerira onze pazo muganda wange chali wange muyimbi munango of course mbadde nina okujja okulaba embeera jalimu wamuni chiamani waffe mani nokuproducinga mumanyi introducing omanyi balabasajja tulina history wamanyi nabo nti bila ebintu byensi bitumala mugabwerere kyobola nti ngamanyi bachali banga bali ngodoyo ngoli muyimbi wegendereza entalo z'olwana entalo mulimu nyingi mulimu embi era nze ne bakyali baffe abali ebituseseeyo naddala ku ddembe FM wamu mwafunye obugwaka okuva Boy Busungu yampadde emitwalo 10 negitekako kuno waliwo abakubi b'amasimu waliwo bakyali bange ttiimu ebbiri ejja kuba omutuuzi besonzeemu ku busente bangamba mbukwase era bakuba bali wamu naawe mwebale nnyo naye tukusabira ogume tuli wamu naawe lwana amasajja omumanyi oli survivor ate ng'agenda atereera bwagategeera olaba afuddeyo nga tali kagaali that means essaawa yonna agenda twegattako mwebale nnyo baganda bange olw'obujjanjabi buno bannayuganda mwenna abantadde mu ssaala zammwe namwagaza okunnambula kyeyamaani gravity mwenna mwenna bannamawulire bannaye mwebale kuba oli awo nandifudde obumbula naye nebaza mukama olw'ekitondo kyaoo obadde olina kyotugamba omwana omanyi mulimu ebintu byo byentunya nendaba nti muno mukabi ye muno ddala ate ebiseera ebisinga obungi omuntu akubereddewo olina ekintu kyokola oba kyogoba omuntu ngaomusaamu ekitiibwa nze wentunulira ku bantu ababadde eggulu eyo babaddemu abantu bangi nnyo nekyewunyisa okula nti abamu abamanyi tebana kutuuka wano okitegeera ngaate ababereddewo ne bayisayo ebintu byabwe ne bafunamu bye bafunyeemu ate bamulese nga apookya abamu bayitawo ne bajjako ne Kampala ne baddayo eggulu kakwegamba era nze obubaka bannaye bannayuganda tuyiga okwagala bannaffe mubulungi ne mubulwadde musajja wuuno sajja abakuyiriddewo omubiri nawe muyirewo abadde ayiwawo omulimu ku bantu abamu tujja kwogera mannya naye abantu baganyina okujja okumulabako abantu mwe muli bambwa nnyo era mulinga ng'abayuda tubakolimira alina akayimba kayimbanagandi nze ndi ttiimu people power ttiimu people power bamusondeddeyo bamusondedde abatubebaza bo kibadde tubasaba ntera tetunakutereera yabakolera mbwezi ezimala ekintu omanyi omuntu abadde mu struggle
yomu kwa iba bade mstrugo baino kira kumacho kwa antu bala gantu bade masema strugo yali lipazo onebo katigeni kari lwero lugendo lafe olututute bombo lero tubadde naba majenga batulike bali yao era nga toyina byogera byansi matu bikusukka biba kugambye era ne dachi kaze batuwadde nasolo kwatinga yogera keri mwe mwe bali nyimwe bali ddala esala obuyambi bumutuseko ate nokutwese gafe ngafe nesolo kwate atumutusa ko serugando oyo iranga asimye era namwe neche muwera neche musabira mukirabanga at least improvement weri nzeka kalam de answer bane nyalo kuba tenga mbuza ko ku bantu bange abambelera wenyo abantu bange abalabe ebintu byange nange ntaniki walo na muddu Amina nina muganda ange Ruth Rubega bane Ruth Rubega no nkwaganya kutumira ko Lwenso ngati nange yenze Rubega lwako abasinga bamanyiri akakalam nediranga binangi so baganda bange mwe nabe direnga bimwe na babuziza ko nyo Nine file chano ya aliku kamera, tuli wano tuli moko nyumirwa na ye. Niyo mwala kwende se, wali wa mwombeja Florence, ali Saudi Arabia. Trina, Nanyange, Olivia, ali buli wamu. Uli wa metanitida bongo. Avera buli wamu yo mwana supporting haba. Baida wambu zebu zeke na kuzonsecha mulava. Eda uli ya vera anga. Iba lekuwele za kakala mula. Metanikila bongo mubuzi za konyo. Ya vera umu buli imbera. Wenyende yukao. Ninayo mgana Mama Robina. Aha, limu UK. Mama Rosa, limu UK. Wenata niko bambe nyawabe UK bubanji. Nenga mweba nyumweba dea kwa tia mutulaba. Nyende Netherlandi. Ninayo Josephine. Mama Josephine. Josephine, mama Josephine ina ne business wano mu Uganda. Ayangani nyena jiku wa mwana wange. Ulanga abantu bategere business yange ali mu Netherlands. Musajja wange Kalema Moses weba nyowe bali de dala Kalema Moses yayamba ku muvubu koli gotwakola yali asasude Middle East consultants. Emilioni nya na atagenda bweru. Kati Kalema Moses so yali mu ali mu USA obbi wa Kapalaga baby. Yasazeo umwano ya muwo mulimu era bali mu intachi kwebachi bali mukwatagana njya mubaletira ko nga mwebaza omusajja oyo mwebali nyomo bali ddala tuina mame Denmark aina abantu bange bakola mu mulimu abagete bali abo ku mwala omulimu gwa manyi buli lunaku abalowooza akabana bange bali batya mwebali nyomo bali ddala nabalala nga towereza financial ne ngo obera ko no supporting no subscribing no sharing obutambi muri banji nyomo mwebali nyomo bali ddala kubate nga temujjangu uko mulimu gwe mukola gwa amaanyi so specifically mbadde nze bawa mbeera ya lidipazo mwali ya sanyu eri esanyusa nti improvement ya amaanyi eriwegezaako kubate nga etambula yali okwebaza musajja wange Zanero the final channel okubeera ku kamera kutte ekifaananyi kiyitirivu ddala naye nga hene wamma mbadde ebya ddala ekifaananyi tukikutte kiro kyobola bati kiri bwe kiti kiri duck duck na ye mwe bali nyumwe bali la kwate amutula mwe bali subscribing ko sharinga sako no kunyisa mukutu gwa Uganda byogere mutufude big nzeka kalamu de answer kula kutu nsi yange Uganda atakumira mpera abankumire subscribe to Uganda byogere tuli nawe.